Selector Williams live Uganda nakula lero alina abasajja aba mboga nenyanya side yeno mbanyi na mkubwa ono suna beni wili gumba gumba na hivi gumba yu wabitegezaji patuliko ya manye ya li tutume li hivi gumba alamu kazi alamu mchala kwa hali tuwalu yu nashufuma natukeze kuno nyeza hako patu karulu kati wa mchala kwa yanda kati patu ya genda nga tu anjula tu adine titi yoyo dokita kwe furukuta kati kwefu Patricko nala wa mchala ngamba ono yembazi ya tenu wabi nyanyanya yora bandake njini yoweli gumba gumba mbuza kubatulaba kusali chale mze mbaso nebanyabo tubala msiza ako mwena Selector Williams live mwena batulaba mwena nyo yebali yedala wetuli mkuru na yami ya kagamba nti mwambali sati za akabi mwabi masaka e ya kishuga mtukula chi mwachi mwambali sati za beyo atinga mwribi masaka Awe masaka te walina chikola chimenya mateka zemrosa ndo we mwakomera owe mwetia wange ubadde zibanga ngero zibangero mwana mtisa mama sabe masaka ndo oru kwa ganga yamba denga teta mwe mfano oru na kule fulie changa nitugira fuluma Kampala eno oba muli sigaza bani mbone waba wochi he mama nyechi uga chinzo kusigala nga chitanga dechiti nga chitanga lijia nga tusu tusa wame saka ni tufuruma ni wachi alaba fe baseru ganda waga wanako na wini kwano awoka na yomba mjikituwala mugenda na yo ni Kampala NCK namu stambla neni guwaja muza kufatula baseru awali kuselekita Williams live Uganda mulio mutia mwebali kubeira yo wetuli wanutugenda kugiri bigambo wevali kutuchaza kubachaza abantu jebali nga baba bakulidde mu byalo ebyalo manyi twachi twala nti ekyalo kitegeeza muntu atategeera in fact era bakituvuma nnyo abo bachalo abachalo galuno bako choza da jaba malo novuma mwana jaba malo boso ekyalo ekyalo lwa kubanda basinga babikwata bubini ingi byaddala wano nalera katuwa ni Kampala yes ndoza percentage wise abantu nze ndoza nti abantu bitundu nga kyenda mu bina chendanga mbita abantu bonna bavuga chenda mu bina okinano obo basedde chenda mu bina ku 10 abantu basinga bava mu babyalo so abantu aba batulabanga basinzi bali bwero bali mu Scandinavia bali bungereza bali mu America be batute bango kugamba nti mbazira tonene suna ben bakomeo babekenzi mbozi banyumya ennaku zino ne chintu nga chino makwafe tubadde be Kampala twakubanza zange ndi bogomba ewe wati atenye na mukafumu ene kafumu maokota maokota ati bwetu watu ke Kampala tugaba feba ya Kampala na ndongo ya mwetu tamye ndongo ya mwetu tunu no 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 yeshi nyanye eba some Ndi kusube dili ni ku TikTok. Eba kose zake mirembe. Ari ku TikTok Mufaza, ambi munyumira, ambi munyumira. Nande kuna kuhuli bala pasta wiso ni vigemu la katonda, ando mene nisonga. Na mpeleza voice note, owange ndi waji, owange ndi wako laji watasa vise ya mchini ya. Kati mbuza, bambe ite tuliba sanyu funo. Na chitufu, and by the way, bujemoko mwavuta sanyuka, chetuwa hitu agala. Mwachite mgeni mbudu. Atitu avayo. Kupa tebeleza, TikTok, arwara bonno bwikolo wala bwe muyenga okasankali ku TikTok kali kwebyo era nako ngabbiye ku Friday ina dijo mugwe nabaddeko nayo mukuba amanyi mugwanga lino yes. Nga tuogera muko ne mugamba anti ebintu bino ngojeho gamba anti chi fekati kino kituli mukola ne suna tulina bitugezaako kubajjukiza yes bi mwasulo omuguluka ninga bino bituli mukukola ye nono ya DJ ingi nti bwulira kubanga mazima tukiriza Selector Williams nawe kino kimanje ngendo okwogera
music music ekigambo music nze mu ntegeera yange n'ekigambo Jamaica tebyawukana balongo bwe bati kakati ebintu ebyo byowulira tuteeka mu nnyimba ezo wano ezaffe music waabyo kubanga gyali e Jamaica nga lw'oluyimba lwakula bwe lutyo okitegeera so kati tugezaako okukikomyawo wano kubanga era byaliwo obijjukira obijjukirano nga bakola compact ezo okubajjukira omulembe gwaffe guli gwa tepo side A ennyimba zisatu side B ennyimba satu kati ngoluso lyalemererwa n'abayo side B ennyimba bbiri kati nakwata lyo lwalidinza side A naleta kere yanjagala nyo erinnya lyo nga limu kati yo gyetwava kati ffe kyetugezaako okuzza kubanga bonna ababaddewo bakivaako bali mu kukola ekifaanagana bonna wano tuli ku Stream Live Avenue mu kibuga e Kampala wano emakindi wetuli tukolera production wa bulango biki byonna era bino byetuli mu kukola byonna tewaliwo kyetulese kyetugize bweru ffe just ffe tuyingidde wano nibatutega amataala n'emizindalo na buli kimu so mirimu gyonna tugikola wano obulango bwa radio bwa tv byonna customers DJ jingles byonna byonna tubikola wano podcast intros audio video byonna bulango bwokka bwe tukola wano bwa production wa radio ne tv na byonna mufuza omuntu bwaba ayagala kalanga kalimu Suna Beni ayagala kalanga kalimu byonna yeffe baire ne waba ayagala kalimu eddoboozi lya Selector Williams eddoboozi lye eryo naliwulira ennaku ezo ayagala Flavia Maujie ayagala gundi aganja yasoma mawulire zambali actually ajje wano bwaba ayagala amaloboozi gonna agabakozi ba radio ne tv agaba indigo rwandi yakalanga nti akalanga ko nkagala kalimu eddoboozi lya Jose Chameleone wano ku kitebe so Stream Live Avenue enamba njibawe emunanga kakisa tukafunye enamba not musanvu tanu satu mukole orders abali ebweru mukole orders online tubikole byonna abali ba youtubers tubakolele podcast intros eze nungi eza video za audio byonanga muzuri not musanvu tanu satu wandika 80 wandika 28 osembyeyo nnya musanvu then ne email kweri orders basolo zikolerako eri Stream Live Avenue 120@gmail.com atulaba wano nze Selectoriums Live Uganda ndinemba zira Tony Suna Ben we are on Selectoriums Live Uganda YouTube channel where we talk creative and performing arts and giving music as an art the biggest percentage and thank you very much for keeping it here I'm as well as sponsored and powered by CRK Planet in March India a record label that is still under foundation we are trying as much as possible to walk miles of progress and I as a contribution onto this music industry of Uganda or a fraternity of Uganda we have different departments and talent management acquisition and development we have Flona who is having so far 3 songs that is Chingambe, Chiteso and Nkuvunana we have the air records responsible for audio processes and sound engineering we have the Cocard Media we have the CRK Events Blue Dancers Blue Queens Blue Note Band it is that is CRK Planet and as well powered by Tavern Woods in Kabus where we find any and series of African cuisine Selector Williams Live Uganda and Dinabe Binyanya Nyanya olunaku lwa leero omusajja edda waliwo akaana twali tuyingire senior one seminary gagana buli muntu ayogereko eri ensi eno kano baka ali kafudde ku ssomero ki kakuba katijukira kana kasiru nga refe tetunnayogera kajja kana nekeeyanjula bannange nekabitabula twakakyawa twakakuba uba oyogera kyomu saagala kabebamembe mu paalamenti abo bali waliwo omuntu afulowinga ba sewungu abo boogera kintu kyamalanga mumaanyi nga tukyasoma okubeera nga okoze ebintu byonna byonna bino bimaliriza wabula gwe oba omaze okufundikira obulungi bwete era naliba nikwa mukono neliwabula omusomesa extremely sir wano wakozeemu ensobisaga naye gwe nga wagimaze otaddemu amaanyi go kyokubudde bwa bureeka kakasiru nowuli ennaku ngaekuttawusikati nga gwe kikulu makibaki kubanga nze nkigendeeraawo tugere mu bureeka nze ensobi saagirabye nakoze nemmaliriza nenfundikira haye gwe ensobi ogirabyewa obwadde jjo obufunyemu ki tokyogera nakyogera emikwano miyitirivu nnyo obusaasizi okusaasirwa nga nakusaasira obusaasizi okusaasirwa naye buli bwomala okufuna emikwano bwoti yes negiwera
buli wotuka osasirwa e bambi suna bank oh bambi bambi line za banka bazitusikamwe njane gulo nga wa wakajiingira mboto nana kubugumya e panake tufudde aya tuse chikola ngo lala nawe eh kati embere iyo eyo kusasirwa nayo mukama katonda ajinngono maliddemu nebintu ebirala biitirivu byesinza kudala nensa ne kati mbuza nyama kyesingo kuomera ne yanza nyone yanze ekibuzo ekyo ekibuzo ekirungi wechiyo toyiza kudala nonguze ekibuzo nga nabali mukulaba kati era bakimanyi era nga nabo abasinga obungi ngera muba batonna ye batonna ne abata yuomirwa yente tobe mu Buganda tobe mu ya Buganda buli kitu kya bwagala nyamashi kati ya garangambi una kibuda kuti buza Antonio huyu huyu achimajwa kati ya buza kibuzo ki nyamashi singe singo okuomera ono oi eh kubaira naligambye ndiga sindiga yeah. Naligaye nti dodo si dodo kuba yeah. Dodo si nyama yes naligaye nti yambuzi kuba nembuzi zenyine zikimanyi nti rana zote ziwoma aya ndi ndikai madali yakambye yakambye mbuno twalese kirungo ekikuze mbizi mudakikana yes mukaleta kato nga kali mukadeya mune bakawe kirungo ekyo mudakikana mbunge kuze eliwa nchikamba wewe natu yikola okurumi ente mtu yikola ente erumwe kubanga ya kulio mwaka mulamba erumwe obulume bujuru kakati enaku zino mwine chintu che mwari mfunye yaba antwa baba lumbo kukuba muwana nyenya meyo mwari mu abamu ngaba umanyi waluwa abamu abatakitegeera fate context mwe tuchikolera yes. Na ye ekirungi nti abo be batono na ye ebitundu ngandoza nga kyenda mu mukaga ku buli kikumi yes. Bakikiriza ne tuchigendera nakyo kubanga abamu nijitwa kitandikira kyotandika mu ngeri eyo kubanga embizi zitakiwemula yes. Embizi olwokuba nti baganda bafa abasiraamu tebajirya tebagana kukujogerako yes. Kubanga nabo benyinyi bajogera ku embizi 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 yes. Akati fe okujogera kuno okubanga twajireta mu game eno tituina nyere na wetu atula nti tusalewo olukiiko olusazewe teka namba 5 tuogerenga ku mbizi no ne tujogera ko nge kitonde yes. Nge kintu kyo nakubanga tife presentation nebintu byo nabina twageza ko nyo kuteka wembere yo tele meeting kasituba nga towe mudde wane muli atulia nuwa ya ine chifo baji teka mu yalimu yalimu singa alite guani de muli atulia nuwa nuwa ya alidabe chichecho ili atulia gende kurumia nuwa ya alie chance o inayo famu yazo inayo nete kana wela bulungi nengere jirira famu weli ili hapo kami nge ujira wangewe suvi esobolo kubano uu kuminti tosoa kusala zitanakula ekirungi walobwe najikwasa ajiddukanya kati tanganya neera walolwe mpuliranga kitabuse nenkozo wananyini nzanyi anina nyini yo mujisale mujisale goina yo farm kejada myagwenzi runza aenza azirunda mama wange nyini kati nebo banga ebisera bino bitu abiriranga mbivuru yes nagenda akatulusi ngo yite masaka onoga nenida kasitandi mukuyika no kubira mama sanga munano gwechiro oboli mukubambala sazili mukubi yes. Oduka kusanga program e Kampala noga nene da kankuyoko ku mama wange nyende mulabe kukatuno nogenda yo no mukokona jakarondo pane wotambude chiyo ndani naje mva nenge kade kula msako yeah. Oge okuli agamba ikache tukiride ko mbiyombo zyale ko munana mwachiro yeah. Beni na boye bazira tole ne suna ben one of course it is not a duo sometimes they practice bakolanga duo nabalaba ko kumbalaba ku mikolo nga duo ate buli muntu akolera we mbazira tone akolera ku CBS 89.2 atona akolera ku bukedde 10 katonyeze 5 embuti kizi ate kibi katondo no bane mwatuvira ate namuteeka ne kayibanda ate kayibanda linganga musawo wazo abakulu bano bazze ne beegulira amannya mu kisaawe kya byamasanyu mu ggwanga lya Uganda basooka ne batuugira naye nga bali eyo ewaabwe ebuddu
nga tulaba ngibi okusaga batuse mu Uganda olunaku lwalo basalawo kinene nnyo osa mayuzi lwa miti awulirize ebyo ebintu byammwe ebyo binyanya tundululu miti oyo omulaba and by the way omanyi kankubulire kwa selector kino ekintu kyengenda okwogera naddala abali abali mu media mukimanyi wano siba presenters bangi nnyo naddala ba presenters yes asolo okutuula ku show yo nakuuliriza selector echo kimu echo kubiri siba presenters bangi asolo okutuula ku show yo nakuuliriza era nakutegeeza nti kwali obitegedde ebintu bibiri byanjawulo bangi nnyo atuula nakuuliriza echo bangi bakikola naye nakuuliriza era nakyesigaliza by the way ne bwaba kusanze oba ne wabanga natakikulaga nti yali akuwulidde nako oh. Kakati that guy Miles Lwamiti is one of those few people aba asobola ekigambo ng'olina mushoko nyirinyiri nakuweza meseji jajajajajaja nze olunaku lwenasooka ndozalina akakola ennaku ngazi ezo ku CBS oko Miles ya kozi twali tumanyiganye okuva Masaka bajjukira batusanganga e Masaka bw'obanga obadde ng'ojjayo tubadde tetwewalika mu buli mbeera oba olimba kati yatusanga Masaka naye ali nampereza voice note njagala nyo vibe yo linengere jo uamba musho na uliranga radio tv kako ngachine kigambo no msajja chingambie you know kakati nga presenter wawa ni Kampala wano ho ibatta buso Lwamiti si ekaya chikola na si banja abachikola ya kakati muina nyo ekintu ekyo chemukolane mukube nyimba nebirala na byonna kitegeeza ki okubeera ne n'omulamwa mu Uganda yakachoka no ku radio ne mu DJ nze nja kugamba nti okubeera mu Uganda wano ngo waya ngo ina kyogamba abantu ngo rumanche kitegeeza kitegeeza ki okubeerawo mu Uganda wano nga gwesuna beni abantu beboogera ekirala no wefu ne wefu gotya because weka nganga okuba suna ben kitegeeza manyi kitegeeza bantu kusegulira kati okikolerera otya ate bomalo kituukako okifuga otya notatuka kiseraba mujewe motokezo mangu mpiteo kakati soka weetegereze nga industry eno gyobeera oyingiramu kati ngene yaffe gye tulimu ya art ne music okutwaliza wamu osooka n'ogistudy nga n'otunuulira engeri gyeri mukutambulamu bw'omala okugitunuulira engeri gyeyinza okugyetambulamu tunuulira abagirimu bakola biki bw'omala okutunuulira abaliwo bye bali mukola tuula naawe otandika okwebuuza nze naki bwe mba nga nsazeewo okuyitira mu kkubo lyabwe lye bayitamu nze nyingidde ntya kati nze kyenneekakasa obulungi enyo kye twasooka ffe okutunuulira nga tujja twasooka ne tutunuulira embeera yonna yonna nga bwetambula kubanga okuviira ddala ku ssomero nze okuviira ddala ku ssomero nga nsoma ebintu bya leediyo byandingaana omutima nnyo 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 wadde nga olunaku omusajja Dickson yantwala ku leediyo lwe yaŋŋamba nti osobola okukola ku leediyo nagaana lwensonga neekanga nnyo omanyi omuntu okwogera ekintu kyewayagala edda n'ogamba nti kintu kyembadde nsuulira mu myaka nga kkumi mu maaso omusajja papa kyono yansanga mukalyoki wange sibiri nako omusajja n'antaayiriza ebbali awo olwavayo ku kisiteegi nabaku omukono vu nambuza oli otegepi osobola okukola ku leediyo nga ani nze naye nga gwe mulimu gwensinga okwagala kati nga nvudde mabegeeno yonna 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 kanze naye mba nva ku ssomero nenengera gye ndaga nga tewali ajja nga tewali yanvaako na mabega nga nyanjula pulogulaamu nga nyanjula pulogulaamu ntambula mu kkuba ngezaamu nze okumanya ebintu bya Katonda bizibu namanya leediyo gye nnaasookerako mu mutima gwange nagimanya ne gye nnaddako ey'okubiri n'endala ne gye nja okuzzaako ey'okusatu mu bwongo bwange nali nzuwulira era bwe nabanga nkola interview bwe nabanga nyanjula pulogulaamu yange nga ntambula ey'omu kkubo leediyo gye nali ndowooza okusookerako yali leediyo yikweta era gye nayanjulanga kyanamusatu fama leediyo yikweta eddoboozi lya munnabuddu tutuusa tuyingidde nendo nga ffe tugenda kuba muzika lunaku olwaleeroki bwe nga kaganya okuva tukavudde mu bulungi n'enziramu kati kitegeeza nti najja nga ntambula ntambulira mu sisitimu eno nga njija njetegereza era nga nkola ki nga mbiwulira nze nkola ne Kayibanda naye Kayibanda namugamba nti twabanga tugenda ku ssomero nga bwe tulya Kayibanda atandise nga tugaa tufudde obudde butulese nga naye kati ndi mukola naawe kitegeeza nti twajjanga tuwuliriza sisitimu engeri gyetambulamu
bwe natuka ku radio Equator natula ne ngama ntino mu butufu kiki kyenyinza okukola ekiyinza okubanga kyanjawulo mukama Katonda ayamba ati naye nagenda ku Equator nga sina malayo kabanga nembazira najja nitugenda tukwatagana nembazira tono oyo ebintu ebyatugatta byali bitirivu nnyo twalina characters ezali zifaanagana twalina ebintu byetwagala mu mutima nga bifaanagana bwe twadda mu bizibu ennaku y'ensi bakagulawundi nekuba enkuba gyekubamu embeera gyekubamu nga nembazirayo kubanga nze ninewa mama nina gye nalyanga katogo kange kati nzobe nasigala nembazira nga ndowooza nti ate ensi gyalya soka mbuza abuziwa nga omuyaayo nafuze kyaliwa nga alya aliyawa kati mbazira genda kuna gaji alya nga tewawukana nnyo newange emmere ya bibiri bisatu mu ataano bina ngoro muri nyanyo nyama nga kuliko nechai bina ngaliko nechai ko nga ojuza lumu bina kati twesanga nge bintu ebitukola che bintu ebitu getufanaganya bingi nebitu sisinkanya bingi kati ngaba naku abanonye chidda ko twatula etugamba naye twambalaganya vya industry eno yes. Kati mazira nga ine bintu labera ngamba ona ngamba kati olaba nti nakujiza ko ko kuri dio buddo akuliko musajja amita gundi ungi yakolanga bwati nati fetsiye tusano kola singate fetujja kati walinga ole program kuri dio buddo bajitanga atakulaba bagazei gegaji kola chogedo kogera nchitegede nechinza kusesa nedemo yoje twakola chajirira Mazira zaba nigwe ni program ekyo kyalinga ku radio budu kyanyumanga naye nakuzisi kyakyuli yako nagamba ne tusobola kuyingira radio eyo fe tujanga ate tuligazeya agayaye agazeya gabbi kati nze wamanyira wentandika okuzuulira Mbazira tiyakerako olumu nangamba mbu asobola okwogeza abakadde bureka thulufe yatuyingiza nga bwogamba nti abaana bazze n'ekino ekintu twajja tuwogera luzeyi nga tuli baana bato ekintu ekyo kyewuunyisanga nnyo abantu ndimukusivudde ku mulamwa gwoŋŋambye ndimukubengeri gye twajjamu nga tulumba naye nga twagala kujja na kintu kyanjawulo ligimu yange nembazira tone gye twayingiriramu radio ye nkakasanga ye ligimu yasooka okujja n'abaana abato mu industry buli omu gaga Lebo wana utusa tunwa yes. Buno wana wabogena nga haba kade kati twajja twaingira radio nga tulibu wana buto na yate nga mumbera yemu nga tukola chinga netugenda tutandika ato kuogeza haba kade nilichi chamala nga haba ntupulani kati nga wabantu haba jani batu haka taka kula kusuna bayi nemba zi ya toni nga batu haka buno wana wabogena nga haba kade kakati ebintu yu nebila bitu lumu tuandia kade okuli laba kade abu vayo gina mtuwebi yeye Ila kwa tugenda kutuka huu Abakadi Abakadi Lula kulumutu wali muka hoteli kariye huko basi paka Basi ya naisi manjiti ya kolo kwa kero luze Nse narindu wani mutima wange mpola na henga vyo kerele yo mpola Nembi vako siye mtuwa langa chikuru Lumuma zira wanga zofuka chari wange nga tusinkanya kule jo yuko Nge naku etuluma Nge tuyonka mutawa Tuina je twatambulira nganga tuita balibali olugudo la main nilo nga situagala nyo nyo duita ko kubanga. Pale tumazo kola kola mu kukanyanya. Kati nga ate bakulaba ate akafufu kakubyo olusinziro. Oyo alina ka basket keke yambala nga kali ka red. Nkalina. Nga wakagula sentiment. Naka Wakagula yi sentiment kaka basket ka red yako. Kali nga mulu 15. Ne kachi aliyo. Nkaline waka. Ebyaddala. Ne wakuba. Tekasola kali kumpita mu yaddeba no mukono ogumu. Mazira yambela haka basikoti yako nazi inyuka mchivuga Nengamba kale Nige chara ambaza nga basikoti yoko Nga tulimu kari yoki nga tukeza haku jechi fanganchi avalo ikapale Badani kabengo juki na baka nyambale ya yeah. Sati yemiko ni mwamvu no isa haka basikoti no kubabulunje chikaru no kuata microphone wali Haba chara nebafa Kari la babana haba tu Temusola gantika tunda na abibaza Na musanga nga maimige nyimba za edi ya wena lima nyizize Nga ile nyimba ze Nga manyizi ze nga mbazira Aina confidence ku stage Nga kwata microphone mkari yoki mwati Nga gamba nti omu yayo ve nyimba zize Nga mbazira ulugazi kazi lewa ina Nga omu yayo mkari yoki mwati
Ne voyons rien. Nous avons dit que nous avons dit na ina hotel jenali nkola muku haiwe take away kati hotel yeyo basa swange mtwalo jange musanvu ekisera kyatuka hotel yeyo nengi sulawo nengamba tikankonsentrate nge ku radio je batatu wanga ya the ceiling yebina yes nenga mpuli yango mutima kale gonna gwagala kino ngamba tikanzimbi ekino muyala osanga mukama katonda ali kibululire eyo mama yayomba ngauli denti mvude oku hotel yes. Andi mwaka hotel yako na jange mtoja jange musafu kuli mwezi nga mwauliza konga tajula ha o mwana ya lusa wende banangi muka wakatonda banangi yoni aliana nyamba mama yeah. Aliana nyamba o mwana geze mwaleidio kudeo cha inabia kona ya kutumi na mawala nze bie mpulida semu nga yebia ulida kumalize beki ya kutumi na mawala nze bie mpulida Bambi. Elana lumao yone ngamba. Udu nakulumulu lichani mfuno msala anga kufude mwle diyo. Mchala kayondo na ambula bako. Yes. Eba anga diyo na diyo na diyo na mala anga. Nga nebo emba ngenzeo mula ba. Nga ugila uliotia. Ugila mwabusanzotia. Eba ti uliachi. Yes. Nemuga antingia iya. Nechi chacha kuja muhoteli mwana mbwe. Mbaba. Kanjile nga mkona usanga mifuna kaseni. Muna inga bambi ya bela ongele o mzadde obuzei ni ya laba anga anga ndo za tuze mwa binti na hiyo oruva nyuma chenja lo kusoko kubuka ya tuka nafuna mumu vine vya radio vyo o ina vyo mkoledde ayayaya sidika no kusidika soko yeah. Sidika olunakule nasule olunakule baso kukunsa sulaka sent na kati olunakule nasule lwena genda kule diyo udu sente zebaso ka okunga abantu bagenda zebagenda okunza sula kwa hiyo ali radio nga nsasuzi yes kati ya erije twali wali twaberanga wonga oyino kusam effort nawo kubako ko ufuna kugamba nga ngero mwana akulesi wakuje mukali yoki nga bakuvali winga kitono ne audience ye yasalanga one gandi mutufu kuno busajja mekete bade cha kunyumiza mu hotel yamba zira tukirira abadde amanyindi erabidde tukirira nembazi antwala yeje anywa obusera twasalinkiriza nge emanga eyo bayita omusoweto twayita ku main wabajja kubuuza ate gwe kiti jaja akafufunga twe tutya tugwa ku bus park we manyira ambazi anti ayogera oluzeyi tutuka mu kahoteli tutula basita tutudde mu kahoteli obuji bwa singi kikumi bwabiwanga bwa meka wabanga siringi chukumi toto ndetu kalide tumadu kalide kati bale tobusera wabalo mbune za kati waliza mba mbetulekeo ne chikaswa chikaswa chindukiwa mine mindazi ya kaswa eee mbetulekeo ne chindazi ya kaswa kati mwana agenzo kwete mindazi ya kaswa alwa chinonga chingamba na yabu na yabu ali mwana ya nonye chikaswa acho gira muruze abai omwana yanonye kidali kyakaswa akinonye jamani oba tufa bakadde yale gende tukira wote gera nti azolo kobe abantu bona bali wote ile bachuka wala bogo kadogo nji fwa bakadde yale gende tukira wano bana kakati na seka ne buza bazira buli kyoso lokwa muruze ina ngamba mu bintu byende kakati bye manyi kyecho kadi wetada u program enkera to tanzite twagisa bulamu oluzeeyi nga mukubendongo namukubendongo ne mutebulaga mukulu munange hulio tatadaakati abantu nebatandiko batwagalira mukintu mukikala kita ekyo kyekyatuwanika netugenda waggulu waliwo olunaku lumu yali nali mukibanda kya firimu
ata masanyaze ne kagenda kagenda masanyaze gazikira abantu ba mushibanda ba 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 kati wali ndanga etale deko balabo mukadde wa data eh bino dawa ni wetereza bulungi niba ndange nesanya weti ngetale zemo kwaka netereza kwet kati abantu gaba jabankola ko waje bali ekikade kibade kiwogani yawa mikiraze ndanga sema ndanga tewat kale mbere eyo na eba yaba yango kujja muri banja wulo kintu echenja wulo bojana kintu echenja wulo atera mukama katuna nena akisamu mukisa osobola okuvayo noyimirira ngo omuntu ngagwe ne bagamba nti ha bazi ya Tony wuyo suna Ben wuyo olenso nga twajja n'ebintu ebyenjawulo mu butufu radio zaali zibaddewo ngera bakole emitu nga tubiwulira ne tugamba naffe tufuna we tuweka katika yensonga lwaki bagamba nti endongo gye tukuba ye Masaka kituufu omusingi gw'endongo eya remix ya via dala Masaka twaje kube Masaka ne tujyanaamiriza nga n'abayimbi bamanyi okujjayo waliwo eki olunaku lumu batwairudda wa fina je twali kati tugenda okutuuka abantu gamba nti siwanya ajaluna mbiru ali wali ne ba Mary Butters maina bichi hii natugamba hii ndongene na abetia tuwa kale aizuru tutekeyo ne tuteka wali wafe ne ba ajaluna ne ba teka wali ndongo yavuga agenda okulaba twaliza anga mukaka twagenda okujja nga ajaluna ali mu kikali kya fema bega bwati azinze mikono bwati nga kitegeeza nti elisi nungi kati yeriga berisi nungi asinga nga tetuoneka nga onaona itwa tutimbye sura beni na bazi ya tone oba waba uchisao bagubangirizi ki nga tugukuba ne tugwanamirize Masaka kati katona ne tuwela matumsa ne tugama ne mukama tusobola okusigala nga tumeking ekintu kino ne bwe oliwo tujie Masaka yes eche kintu kyanumyanga nnyo mutwe olunaku mukama ole yanyamba ne nzie Kampala nasoka kutia inako ezasoka nga naye ntiiririra ekintu ekituufu kye nnina mu mutima waki wakirungi nnyo n'okola omulimu gw'osobola okuyimirirawo n'odifendinga ng'oli akubuuza n'omuwanyisiganye ne muda ndi awo kati kituufu ndi kugamba omulimu gw'osobola okudifendinga kirungi nnyo n'okola omulimu ogwo kati natuuka ekiseera n'enzigi eno ha kati ninga mukama Katonda sinakyakola kankuba obuwoowo bwa bano ensanzeeyo kubanga munange Kampala tebaagala remix n'enzija bampa ina program nge bampa nga jikwalo akutano kiro nenkuba obuwoowo nenkuba obuwoowo era nga masimba gakupa kyekyo jajja ali wakabi wewale nengamba aizu kangende na mbeera eno nenga mpulira omutima gwange tegwakyaniriza nina niyo nnono yange nze gye mmanyi yokuba endongo neegisalikamu ekigoma nga kijja kigigoberere wayiga nempulira ennaku naye olunaku lumu mba ndi mu kkuba ndongo yange nengamba neeki kyennyo ninga neekiki nengenda mu sepiki gentereka agagoma ganga abo nenzijawo kimu enakiteekawo nenkigezamu limba naye ndupa nenkyamba zaamu kwa kwa katya ngenda okulaba meseji gaziza abaye nga bakayika kyekyo jajajajaja tukulaba kyekyo nenga yiri wali abantu abanyumirwa ebintu bino awo nagamba sigenda kudda mabega kati ababo boba bosi nga tebalina mutawana tibabirina ako na buzibu safu naona muntu waliwo era awo bawololola ababeera beera awo abatalina nnyo kye basalawo era agya gondi nolese ndongo yabasaka onena akola nze nennemezaako ekigere nensabula ndongo mukama wa buyinza nze nawulirange ebigambo wula ha bane balina munamesaka ge balese kubukedde naye baba alala nenemeza ke kigere nengambo ekijja kijje yes neri mukubyatutasa kubaganda baffe abatasoka kukikiriza nti kinakola kwe kubeera kugengeri abantu gye batwanirizangamu gye twabanga tutimbye shows zaffe nga bwogamba bakukedde manye mbuutikizi ekigogumbya ekiseera kyatuuka ng'embuutu y'embuutikizi okubaawo ne Suna Ben aba ino okubaawo nga kitegeeza kyekimu embuuti y'embuutikizi ng'etambulira wamu ne Suna Ben abantu baabeeranga mu mbuuti y'embuutikizi nga balinze kulaba ku Suna Ben avaayo ddi oyo no mwana mugambe TV eno agisumbuwa ebyo byakaabakaaba ebya covid ajja kuyiga kati ekintu ekyo kyanyongera amaanyi mu mutima kati bodda ku saidi y'ebivulu byaffe bino bye tutegeka
ekintu ekitali kyangu era bwe twajjira wano nga si kyangu nnyo okusanga pulezenta mbw atimbye Maria Tony abantu abo olaba obulungi awo olaba ekintu ekyo tikyaliwo sinagamba nti sikyali tikyali kubanga kati bino bimuka tubyogere bimu biyinza n'okuleka biyinza twawula ate n'abantu naye amazima gasigale nga mazima wano tewaliwo presenter ngamba ngo jeko fe simumanyi bwanaabaayo munampapula kubanga tutambulira mu kuyiga tewaliwo presenter alina show wano nga ya presenter kati awo enkyako mibali mugamba akali wuliro yo mulalu waliwo gundi sina malayo tewaliwo presenter alina show nga ajikuba talina bayimbi chemba denvu gakungenda ko nga kuba show ye titi nga talina bayimbi kubanga basinga obungi amanyi ga omanyi bangi ba amanyi naye abasinga obungi otuka n'otunulanye ku posta nga ye nakafaana nyigege kati ni akaliko nga basigadde bayimbi ekyo si muyimbi si present omusi babiri si basatu bangi bakola ekintu ekyo naye nga wabanyumya sho yange y'omwaka guli oguwedde yali yakabinyo naye nga amazima sheyo tiyali ye ekigambo kye bayita show yange nga ogenda kubeera ku simu ku show yo ngoka David Lutalo otuse watata kakati ekyo kirala sho teba iyo kitegeeza nti abantu abo fine bajja kujja naye nga eno wansi kulika ekigambo hosted by gundi oyo naye nga oba bubezi mutegesi twogera ku show nga ku kipande oliko gwe nga tekuliiko bayimbi kale fine bwona abaayo omuyimbi omubabiri abasiimye okujja bakuyimbireko bajje ku lwabwe nga bazze tebasuubirwa nga n'omubutajja bwabwe tewali kyekigenda kusalawo okitegedde kyegamba kakati ffe nti awo ekintu ekyo ffe we tuli awo nti ffe tugenda ku shoozi nga abantu bagezze kulaba ffe ng'era bazze basuubira ffe kati nga gw'omuyimbi gundi oba gundi bw'ojjayo oba ozze buzinga surprise era n'okola ndibayira nakirabako batwali bulengo batwaliwa abayimbi nga bali mu kuyimba abayimbi nabo amaanyi mu ggwanga muno naye nga bantu bagamba aveeyo twagala kukuba disiko so kakati ekintu ekyo bwe kiti bwe kiri awo we tuli kakati abaana be muzadde awo mu kavuvungano anti katikati ffe kino ekintu omanyi twakitegeka bulungi nti twalowooza naye ku neekwata yaffe kozi tulabye bangi nnyo nga ekibasudde era neekwata that management eyiyo gwe ng'omuntu gy'ogenda okumanaginga mu kariya yo n'ebintu byonna byonna byotolooza byokolera ku kariya eyo ebigitta oba ogikola kati ffe tulwanye nnyo kubigikola ne tubiteeka mu nkola ne bye tulaba ebiyinza okugitta ne tubyewala y'ensonga lwaki tetulina baana abo b'oyogerako abaana abajjidde mu mbeera eyo abakyala bo bajja nga bawerekera bino of course abo bo tebeewalika baba balina okujja naye nemuwulira mutya muli of course era ng'omusajja yenna kakati ffe ng'era abasajja bonna abalala of course ebyo bijja gy'oli ne kuba kusalawo okwo n'ogamba nakandi genda ng'abigula atabigula nakandigenda namyenya gyange beerawo Tone mukyala kye yajja nga feesi kayindo ka kiraalo amaaso ga ndege mabeere ga biteeko akawato keeko abigula nga tabbu entumbwe kyekyo Tone omuweereza wa Ssaabasajja n'omugamba genda neerekereza selekita oba ebibuuzo ebimu tubibuuke tukivuddeko kizeewo enseko zikyagenda maaso nkyasekalindako kakati ekimu kubikola Uganda zennyimba z'abasajja ffenna kwe tuyiirizza ebirala era ye segimenti gyetugenda okusembyayo mmwe muyinza okunyambako ennaku ezo nakyaza kwefulukuta omanyi kwefulukuta y'omu ku basajja abampi ate nga amatu kwebapima side mirror omanyi nga bwebagamba ebisolo bino byetulunda noga ekigimusa nowe ekigimusa ebintu bigimuke kati ye ebigimusa bye bamuliise waka byava wantu wonna ewala nebidda wano ku eriyo naye bagamba muli baluganda oba bagamba bava ku ki nze wano mba simanyi
Shiba wechito katini nonze nandi nze naninja kule mwa kusoma. Nga abana akusango imiride mumuliangu kwa kilasi. Kana sababu kuitao. Kakati nga wanekubo wedi. Sababu kuitao sila. Nagambu amatu. Gazi viki ndoru hudu. Saga la kukona. Hii. Nzile chintu chale chansumbu wa mpi 4. Madamu yajja. Nalani kukusomesa. Yali sistawa. Josephine. As white as snow, as katibia tuka kwa as black as as chako, as black as chako, chari chitegeza anzi. Ngolaba ulinyange ili anda. Nabona una nishi gambe echo, as black as chako. So, enyimba za fezo, abantu mba kwa program mwale ya chizei. Tuja jifu no kundo kulala. Abasajja basinga tubonye mwenye Masaka bani abasajja be mwali mmanyeza njasabigu mukuyimba endonge yakadongo kamu mube mirembe jinu baliwo gatta wam kubanga anti katera kiriza gana basudde toyina wo muonera tuchi basudda kulembera nye mikolo adi basudde cha kulemberera mikolo yo basudde yagalwa nnyo kale duvyo kuchoga anti we Masaka cho sijja chogera Nijira yali musajja wa tabu nyo mu bintu bingi nyo mu kigambo kadongo kamu kigambo kadongo kamu kila kakitegeza basudde yeah. Ne basudde awe kategeza kigambo kadongo kamu so kati ye basudde oboli wa mulembe chi oboli wa mulembe chi yali wa kabi bwe tuba tusaze okogera ku kadongo ndache chi mfollow wa kabi emirimo jiji yali kakoze nti emirimo jiji yali kakoze nobudde bwe yajikolera mtu inza kole kale okwekwasa kubanze agenda okola hit ye ya mulete ya mchala mugerwa 1987 ndoza olunze banzala buzazi kakati bwe kibanga oluyimba olwafulumanga banzala kinana mu musanvu nga ntuko kuba nti kuva uddobo paka olwaleero nsolo dimba kuva ku kigambo ekisooka paka gye yagambira nti abaagalwa nkomi awo ebyensi tebikoma oluyimba luba lwamanyi oya aba wamanyi abatayogerwako mu kuyiya ennyimba ezo mu kuyiya ebigambo ebirikaki ebikwata ku buli muntu nga osolo omukadde asolo kikwata ne kimubeerera engombo omuvubuka n'akikwata akwana n'akwata ezikwana kuba ye yayimbiranga omuntu ayagadde okukyawa n'abanga alulina azadde omwana nga olugira bwe otomweka kasana akukubira ewalide atamanyi atanna kaddiwa okolokya waliwo luli akyalina nnyoko odigida ng'omanyi enkeera osanga kitawo kosima kakati yayimbira buli muntu naimba yo luyimba olutukwatako fennanze naawe ne suuna n'abali mutulabanga basajja abakyala babbeeyi buli kigambo ekirulimu kituufu butuufu oluwulira mulimunda butambula ebbeeyi okutali geeji okuva lwasuna ebbeere mpaka kuyingira ddongo era nga bwofuna n'agamba nti ate oba ne bw'oba ofunye alina ssente gwe era selekita wiri ya mulunkupe otoola kyokwayowayo ng'osanyuse n'akubuuza nti naye ekiziweesaayo ki era n'akugamba nti sirika onookitugambe dda tumale okuvaawo wano era singa abakazi yenguuli naga ayibulake mukasa munjulire singa tamulewa mutumbi omwana ayibula oyo olumuna musango nga students ng'ebuliddemu omwana oyo so kakati basudde bwoba oyagala kwogera ku kigambo kadongo kamu obufunzefunze okizingezenama ngaokivaeko oyogera bwogeza kigambo amanyi basudde n'onyiga next kituufu tulabe ku mirembe egy'enjawulo egyakadongo kamu okuvira ddala ku Christopher Sebadduka ng'endongo yakadongo kamu olwo etandika kubane eri wamala yatandika ayimba kadongo kamu bintu byakyukira mu kyukize eyo emirembe egigenda nga gikyuka ntudda ku mirembe gy'aba Dani Mugula edda ku mirembe gy'aba Matia Kakumirizi emirembe gy'aba Matia Luima emirembe eyo nayo generation nayo yali awo bakuba eyo nevaawo ne tuddako generation y'aba Fred Sebatta Balodi Fred Sebatta ba kafero bonna bonna ne bajjanga batambulira omwo ba kafero ba mukabya ne ba gundi ne ba basudde ne ba kasozi kasozi njala ya bwana nabo ne kasozi njala ya bwana living story kasozi banja ulo banja ulo oba basi kayola mulala kati ayo nayo generation nejja ne kubindongo yayo ne bawo nera
mubyo nabyo nawadde bibawo bibawo mwizo gamba tukoze kino byo nabye nabikoleddwa ne mujja mugwibawo ensasagge basudde nzije ji yajjamu engeri ji yajjaye waluyamu okutuuka okuyingira mu kadongo kamwono okumwana amiriza yajjaye walula bwe waluzi kugamba tebasoka kumutwalanga na nsonga ya manyi kubanga era bwowulira oluyimba gundi lwe yagenda Kazimba Mulumuli oluyimba Livingstone Kasozi lwe yayimba nga bafunye obutakkaanya ne basudde yanyumya embeera gye yabeeramu ne basudde nga batandika wasulanga wange mu ddiiro ng'osimanyi mbu ng'ofulutanga ki simanyi biki kugamba nga abali awo bamutwalanga ki tebamuvaliwinga nnyo naye olunaku basudde lwe yasanda buli oluyimba lwa mukyala Mugerwa era eyo gitale yagikola ki eyagyesunira yo yagyesunira kugamba mu mbeera yali ali awo ng'alindidde mukama lw'oli nsula kukamasukira bw'oti siri kuswaza nelitakamu ne layini ejyoga mundowooza mukama akyavudde nzijukira nembeera mukwano gw'abangi olw'okuyimba mukwano gw'abangi kiyani yali amumanyi naye luyimba olwasooka basudde nakubirawo nakola ki nayasizaawo ettaka nayasizaawo ettaka kati obuzibu bwe yasanga butyana okubaawo ne gyetukolera eyo nti osobola okujja ng'oli Suna Ben atalina kyali n'okola n'ofuuka Suna Ben ow'amaanyi nga n'okugenda okwogerawo okolera basooka kwogera linnya lyo oluusi naye era sitiimu bakama abo ne balema okukitegeera nti naye mutuufu akasajja kano bambi kasituse ne balema okitegeera ne basigala nga baagala bakutwitinge mu mbeera eri nga we wajjira yebintu ebyasinga okuleeta obuvuvungano mu gundi mu lukwata sibagiyitanga lukwata lukwata gita singazi basi gome yi gana mukawalulanda ari okusigala kola kabula dava mu lukwata na asala na jema yeto ngola na kola danyu igozi siwa yina anti danyu igozi yaka dongo ari ari babantu betu yimiza ati wanu betu yimiza ati wanu betu yimiza ati wanu betu yimiza ati wanu basu dono wadda abasajja bakafero bayimba ebisaye bali kwa babi juza omusajja Lord Fred Sebata yimba yakuba ekivulu kya nabawanuka enakivulu wano nekiyanaamiriza edduniya eno naye omusajja basudde yatuuka naye natandika n'okweraliikiriza bakasozi be yabeeranga nabo ensengeka y'ebigambo ebigambo ebijudde obulanzi bye tulabako olunaku olwaleero nti ebigambo byabanga yabyogeranga naye ng'olunaku olwaleero tutandise okubiraba tunulya basi duniya n'olaba ebintu ebirimu n'ogamba nti wamma ddala abasajja oyo yakolaki yayimbanga kwegamba obwagazi obwo toyinza kugamba nti nno nti basudde yalinganga wire mukaabya nti wire mukaabya ajjanga ku stage neyekyanga nakola gundi nadayi enviri ani omulala eyagwiranga yalinga yakolanga comedy mbalire kateteeyi mbalire kateteeyi ssengendo abasajja bamala kukola bingi omusajja ekisooka teyali mulungi ku feesi kama nsonyi okuba naye yakyeyogereranga teyalina gundi gundi ku stage performance mbwe eri awo bwatuuka n'abeeranga abudunyugunya ali omuleko ku stage abudunyugunya akuttira awo ng'olaba namulikomendingawoko mu kibintu kya radio Buddu ajiwonaŋŋamba ani gwoleetere Suna Suna n'abayimbi be amala kutuukawo n'akola kati nemugamba tumuwe chansi Suna gamba nti no tuwekyaliwo ajja ayimbemu kyoba otugamba ne maama nyabo abudunyugunya atuuka ajja bukyali nga ajuma lyetoolamu emirundi ebiri wajja baŋŋamba owange wagiteekayo musajja wayimbe nga abantu bakyali batono nemugamba mulindakuba bawere akati jabaddaki netedde walyonaga Suna omusajja wayambukiraawo omusajja n'alinnya ku stage yali assa abantu nalaba ajiwumalu ng'ayimiridde ku gundi ku mpagi waati ng'agikutta atunuulira omusajja ng'abantu bali mukweyala bweyaziwanzira ekisajja kibatta lwa energy n'amaanyi n'obubadi bwekikolera ku stage era ekivulu kyali kituseeyi wakati nga kinaatera okuggwa nambuuza ekisajja kyo kikyaliwo nemuga taata kyagenze nga kinkoze bubi kaakati tulina abayimbi ng'abo abakozesa obubadi obungi ennyo ku stage naye basudde teyalinaako n'aka yakwatanga muzindaalo gwe waati
Neesigama kutuwaji what? Na imbia ula imize na asana na tanga inewe neesigama. Na adalia na vena wambu hati na imba. Na yenga bulichigambo basu decha imba wati chigwa bugi muntu kumotima. Wina ingi imba za basu decha msoro kumba. Alinano wude weya fisanga o. Weya imba na neesigama katolimba ugambi ya nugenda wako mkabureki. Kati chisi nzila kuchaba da imba ko. China wu changira nga nishibila chisi. Mwina enyi imba ze mumanyi msoro kuyimbira abantu. Mkado watu manyi imba za wa sude. Ntunga dala mkutu for the serious. Ngo kula na guno mulimo gwe tukola. Ngo lina mulimo guno mulimo. Nato manyi limba la basude. Kali wakubela. Manyi ni kwa tuyi sabazo ibingi. Nze sa usaza da ita kulira da. Nita manyi miaka je wayina nga kulira. And by the way chino selected na choka sporting right. Ba presenters aba singolo ayo baila tuli mu kubajerega ni tulugira mazima ebiriwo kubanga mwache muli aneche mwagala nsuo kumanya yes ochimanyi wano ba presenters ngogasa ba TV na ba radio betuli na abaliwo olwa lero batono sibangi na ye abasingo obungi omugamba anti waloli mara saba tawuti olumanyi weruti kati yena ne bwabange byadala badala olumanyi okuchogera nti alumanyi alabanga ekimuswaza yes simply because kakati ateno omubuza yo lwaniki minaje obo la jason de olona nalaga nti alumanyi ne babeli yadala ngatalukola ki ngatalumanyi kati ba feeling so proud okubera mbu bamanyi ebifa mbazungu international dani ebyaffe oba ba feeling so much proud okubera mbu bamanyi bwenga bamanyi nyo Grenade official na atamanya amirisengendo na ulila proud nyo okumanya anti amanyi Cindy obalidia Jasmine obakaloka sita nenga ulila bubi nyo omuganti mulindo avumbi omumanyi oh. Okitegedde songa mulina chimwera bila ba presenters ba faba musimu enana ya abamu nadala kati ababali mbu abali abani mbu abali abani Grenade official gugamba ebyo byayimba na hivyo musango urunji mmotoka yokusanga kuflashie kuliko nyimba za walukaga. Bugenda mmotoka ya Lidia Jasmine ze nafuna kwa mkisogutu lako mmotoka ya Bebe Kuru. Nasanga mnyimba za ramu nindu wa vumbi. Ningamba manu wako nikitinga di. Nenge labo ugenda kulide nyimba zawe ziba imba ne composition zizawe. Nga zili na jeziva. Yes. Zili na weziva. Webato ugero rusi. So mumbere ino zendoza it is better. Nsoke manyi mulindo wa vumbi kubanga nze mbazira tone manyi mulindo wa vumbi Nicki Minaj ajaruva nyuma nga ngenze modi yensi yange eri endale yeri mugatte ko bugasi kubanga ye mulindo wa vumbi nina no mukisoko musanga ne mubuza ne mulindo ine miyaka emeka Nicki Minaj gota jako bimubuza tichisoboka nga Nicki Minaj nero namusisinga na kushemu ne tusharinga stage amaulile gali nokuba okitegera so hakati nze ndoza nti kiba kyabwe usamuko bobanga oli present olwalero mu mawulire olwalero wano mu Uganda nga toyina yo luimba romanti tosola kugegenya muko ku luimba lwa basudde tosola gegenya muko ku luimba lwa kafero yadde ani ni kubana abimbe fabali olwalero ba walukaga onimba kubanga aba presenters abasinga bitwogera ko bana Uganda nga naba mu kubbo bantu ba Uganda maganda bagali naba mu rwa ku kama kweke ne inga feeling so much proud okubera mbo no kusibula show okujanjula mu Luganda mbo atumanya nti nze ebimu ku byokulwanyisa byemmanyi ebitu yambye okuyimirirawo nga Suna Ben gamba zira tone kwe kusigala nti no fe twasigala ku mulamu agwa fe twasigala ku nono ya industry eno gye tulimu nitusoka ne tuwe ekitiibwa ebintu gye bivudde bijja biba yes. Netatunulira musuza yeka Kenzo nene tusoka tuwe ekitiibwa ba eri wamala abayiwawo omugongo abateekawo omugongo ne bagamba nti nno ddala endonga eno keyimirirewo netutajajja tabujajja sono ani musuza gwe tulabye olunaku olwaleero olwaleero nga bwe tubadde tunyumyako notugamba nti mwawulyanga bayimbi bakadongo kamu baani abaakubanga siganye olwaleero abasajja baze bakoze ebirungi tunza kuisa mathasi mulumba walukaga duke chibabu sa duke chibabu saba saba no gamba nti nalio lirie ee nilie saba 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 na yoto wali mungira no gamba tunza mwisa hagu maso nitino taina chako za walukaga ahimidi deone kuluwa kadongo kamu awoleleza nyo kadongo kamu umiake nito jarina umiake jo jarinejo ahiribye nyo ne kadongo kamu
Waluko ganda li nyumia kona hii na agenda anyumize chitwe chazi sense kundi mukabenje akatawa sude yali ya mumoto keyo yali ya ino kubamu na ye yatuka moto kange jude basude na mga eno nogwe mulenzi olozo inawo gendo kutula lwaki todda ye tuli kutwa lulala naga mbade sawa munsule kwa liye wafe gundi kadugala naga toinawo genda gendi naga msajia mbwa yati atambuze bigero kufebu wa ise najia wanukunaire theater ibali bagende webasko lulu kungano waso kapaso keba basimbole bagende naga mantino natuka unga bodu nabali moliba jude nga taina chagida chagi na yega ya mfuna ya mwenye gane bagana na embu habari waka yeba siku machambu ya vedanga wa sister we yusele yu mbwebwa isawu wa sister we mkati agendo kuli angaba we zili jali kukuna sister we uwange ntu wanji batu gami ntu bangama ntu ina mganda ugobe ya na ewa na imba ntie bakute kwa accident na embu msaje walimu ndi waluka kati ya genze kati nao webi tu watu ya sima tukati mpeyo liimba kati ya bichengira singa balinachi liimba chi zone zone ze mwagala zotu batu gazao odo wani ezaka dongo kamu ezaka dongo kamu vata kwe sude kwe tesa kutesa rondo uro imba ntia ntio vani mwe mkupe kwa mwe imbi mzazi nzi nzo mkugambi we msaja ina imba nyingi nyo chila hapa chala cha beyi manyamba wani ya kakamba jamba guwa ya chuke chagwa muntanya tumuwe kuhuni uliwa obado kena kusumulachi anti ya kambi ya chala wa beyi ya chala wa beyi hee tutandikile wa mwe wana nga nyele tan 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 oba mwali mwuma nyisaga unakulwe na verudu mwje kama sepeo sirikeji mtu woda chabuza kyo imbe kujaje kati uyaniliza mwaniliza kubanko ze sanyo sensi singa jita yaliye yatula ni muda na yu mbozi yali kungiliza nyo egeri jenji wenja mutiuni mwela baba